Bamu bie, genda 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 kumanina. Mumulete dabantu obusungu webuti mubalete dobusungu mubalete dobusungu mune mwepala uda mu motokeze bay ne mutambuza familia za mwempaka Bulaya ne mwejanjabira malwalira America ngo omuntu wabulijjo talina kyakufunamu omunyunyu takukuma sula bweru choka abaana be tebasoma mbu minister of labor. What type of minister of labor? Nuje mu ofisi yina ni yepala uda Nobu walo obubera bwambadde obusikati nga bonna obuba bwabugwamu RNPA kumanina tekalina na kyekalina kugwanga butambula butambuzi embwezo mutuletedde obusungu bungi nnyomwe tubakolera ne tubataddeko amaaso abiri tubakolera ne tubataddeko amaaso abiri time will come ojja kudduka mu ggwanga lino ogende mu ddala ojja kudduka n'olugezigezi lwammwe Nempe nkonize mwakalaba mumusinikira amanyo mujaziraba kati oyo abonya yayi kuchala pretendinga chokko mukozi amukolera ali bubi tasasulwa abana be tebasoma naye ya tambula ne motoka nya minisito vuleba kati gendo le balinge mutaka yes genda bamubie wano wenyini wembera Baja bakuba. Bamemba ba parliament abakozi bamwe bankubira. Temuba wa sente. Omuntu nakuvuga n'omutuuza mu motoka n'abeera mu essaawa. N'ogenda mu lodge n'oyenda n'omalayo hours 8. Tomuwadde mmere ali mu motoka n'omuvugisa talaba famire ye. Gwe n'olowooza. Mbuki oba mututta mutumalewo. Naye nga tujja omuku omu shall feel it mujja kiwulira temujja kudda omulowooze okwepalawudira mu ofiisi bamulonda mu bulonzi naye nayefuula nti baagimuzaaliramu n'omutuukako yenna n'awanika obusige n'awanika amatama n'olowooza munnange ofiisi gye weeyagaliramu bagironda mu bulonzi bantu naye teweefuula nti n'oli wa kitalo nnyo toli wa kitalo mbwa toli Nene bafuula abantu emmomboze baagala buli muntu amufukamirire ku mavivi ne bw'oba omukoledde okusasula ayagala omwegayirire omufukamirire obembwa gwe gwobera gwe gwembwa bano bebembwa